best tune records. Mbaniriza komu episode ya feyo muenda, hawa ulila episode ya yomu nana, ndoza mujo kila wetu wakoma, anti namazi, yali agambye Tomu asabe chaya gala, ngane Tomu tuwaleka agenda kuchisaba. Episode ya feyo muenda, etandise bweti. Watyo nachala natula kuhuliringa yenaye uomya, ila nasembelela bulungi Tomu na mugamba, mukwano, nzuno, oyagalachi. Sabacho nacho oyagala, amazima ga Katonda mugulu ngenda chikuwa Tomu. Tomu na mugamba boss, amazima gali nti chenjagala na woja kulawanga chinsanira, okusinzira kumbera, ila chemanyi na weto genda kunenya. Abange, Tomu jalaga mulabayo. Wano mchala kasauli na nyenya Tomu na mugamba na weyogera. Nubude unatu chako, anti zali ziweze sawa mkaga. Olu tu ingi dolu na kuolulala. Wano Tomu na asituka kubuliri na afuka mira wansine yewombeka. Kwa mchala kasauli na we Tomu, obanzi jeke talo mbulire. Mwe? Mpulira kujako tala. Kali, Tomu na nyenyo mutwe, ngecho kujako tala achiganya na mugamba bosi. Nsaba ku abera tanachimalayo, antene wawa wako nkona, olu mchala kasauli na ingilo obuliri. Musajja watu Tomu na situkamu wangu agenda alabani yali yako nkono obudomu. Kawendemu. Munango okutuuka ku mulyango nga nayiga amuleetedde essimu anti yali evuga nga teri akwata, kwe kugimugirayo n'agimuwa, era okunyiga Yesi nga ye mwami Kasauli, era yamusaba amuweeko ku mukyala we ne Tomu kye yakola. Mwami Kasauli eyali omukambwe yatabuka anti namaze ye yali agiggyeko ate nga ne Tomu takwata. Oluvannyuma mukyala Kasauli yeetonda era n'asonyiyibwa anti akuba owuwe. Akuba awumba engalo, wabula ng'omwami obuvunaanyizibwa yali abuuza oba nayiga yatuuse bulungi ewaka. Bagenda maaso n'okunyumyamu ng'abaagalana, naye nga mukyala Kasauli amweggyako imbuyako yenja ayagala kwebaka. Naye nga ffenna amazima tugamanyi nti essimu baagireeta Tomu tannamaliriza kusaba. Oluvannyuma yamusiibula era nasekikkowe nti omuntu akuwonye, ono n'asituka ng'ayita Tomu. Tomu agenda okutuuka mu ddiiro ng'ettaala bagiggyeko n'agamba, Tomu buli gy'olina ensonyi osazeewo nsabire mu nzikiza. Kale saba. Ogenda okuwulira tewali kanyego okuzzaako ettaala ng'oluggi baluzizzaawo. Nga Tomu yayiseemu dda. Ono n'akuba ebigere wansi, akasimu n'akasuula mu ntebe n'agamba, kyokka omuntu babadde banaatera okumusaba. Olwo Tomu aliwe yeebaza Katonda anti yali asimatusa akatega akalala mu kisenge, abeera akyewaana ate nga tawulira akonkona. Okuwulira nga mukyala Kasauli amuyita, maama, n'amugamba Tomu yeze gulawo. Tomu munda muli n'agamba, leero namuwona bannange. Olwo ziri saawa musanvu obudde bugendedde ddala, naye nga mukyala Kasauli alemeddeko. Abange, kiki ekyaddako? Tomu yaggulawo, ye we yaggulawo, otyo kiki ekyaddako? Watyanga nayiga yali awulira. Byonna tubisange mu episode yaffe ey'ekkumi, bakayita mu kisenge. The Legs Duty, nze Mutindo The Writer. Mubeere bulungi, mweraba. Mutindo The Writer.